cyangwa cyose cyangwa urukuri cyangwa ese subiya cyangwa ese burukosi cyangwa kumwe wegene mbe cyangwa mukamo kure mwira mukama wa Yesu we bare nyo mukama we bare nyo Yesu in Jesus is my name of prayer and all say amen and amen hallelujah amen hallelujah amen zakatonda urukubera wokwe Mwango mwenye mtukufu wali mchifochino. Hallelujah. Atatwe wazakatonda watoto zao Uganda okuja. Ni mwango kuzamu kama mwenye mkisa. Hallelujah. Amen. Mbake nsaba. Yes, so pray, Muga. Yes, so pray, Muga. Oh, Bukula.
Yet yes, ye mukama, hallelujah. Hallelujah. Chirungi nyo kuyimba mu lulimi lwonna osinza Katonda. N'omutendereza kubanga mukama agenda atutumye mu mawanga mangi. Hallelujah. Wakino gende banago sobola okugamba imane kimwe kyange. Hallelujah. Ogende imane ng'ogamba mukama yeebazibwe. Ogende Kenya ogambe Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Atojja wano mu Europe ogambe nti no, praise the Lord. Amen. We give all the glory. Tugenda okuyingira mu kiseera ekyokutendereza Katonda. Hallelujah. Gamba nti no weyongere yonze ntendereze Katonda wange. Ng'olina ensonga y'okutendereza Katonda, leka nkubuulire ky'olina okukola. Olina okwerabira byonna byonna nabyo ebirowoozo ebikutawaanya, n'ogamba nti no bannange nze nkoze ntya, n'ebbaluwa gye bampeereza ate kati erina bye ŋŋamba. Tendereza butendereza, ogenda kulaba Mukama ky'agenda okukola. Haleluya. Bayibuli egamba mujje gye ndi mwenna abakonya abazitoweereddwa nange n'abawummuza. Waliwo abasajja benneesibako, abasajja abo bankya n'enjinga, bo bwe baatuuka mu kkomera batendereza butendereza Katonda ne basinza enzigi n'ekikola ki n'ezeggula. Naffe Mukama tugenda mutendereza tumusinze, ebyo ebizze bitukutte, ebizze bitusibye, endwadde ezizze zituluma byonna bigenda kuwona mu linnya eryani erya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Wakaffe tusinza Yesu eyaliwo musayi yegologoosa. Haleluya. Hallelujah.
worship you, Jesus. We worship you, the King of Kings. We worship you, the Lord of Lords, Almighty God. We want to thank you, Father, for this moment you've given us. To praise your holy name, to exalt you, Lord. There is nothing we can give you, Father. The only thing we have is what we are giving you, Lord. We are giving you our voices, Almighty God, to worship you, Almighty Father. Oh, yeah.
Magala Yesu, Magala Yesu,
Tata,
Nga
Museya Senga yetude corona. Elinya lya mukama lya basibwe. Ngatino kusasina 12.5 kubanga tugende wa 2.5. Netwa kanu milioni meka 12 ne kitundu. Wow. Twagalo kwebaza Katonda, nti mukama yakoze eki? Yatusumulude. Amen. Yacho nacho chawedde. Chawedde. Njagalo kameti nacho chija kugwa. Nacho nala chija kugwa. Sirwa amanyi sirwa buyinza. Nero omwoyo omutukuvu atuganiza. Webale sebo
kubanga otwauri de wano kuno lwenja wulo lotende wo kubanga na petuba liba kwa baba kusinziza ina na bakwande chitiba mu weekend mukama era ababalibwa okubera kwa bitabu ya batu kubirwani kidwangu na pela mwetu Sabo mwenye mtu kumbo tuyamba tukurama tuka fagomu wayo Okuro amasoka fagomu wayo Okusoro kuhuli na ebika mebifaju mkamu wako mkamu Ilani sabo mwenye wa magazo mwenye kutake ilo kubira maseka tiga fe Tuka anomwe uo kuhugula ama antwa baba ila mchika mita kuna wakati nebike ebija ulonga niwa ugula Tuka anomwe wa nampulira zibi Oya ulira ebifaju mwita mwisu kumutwe Mukama tuito mwe mtu kumbo kutwala ebigambo byonna atukiza tutwala buli kigambo ekigira okuzibu bulamu bwaffe buli kigambo ekiva mukama kakatuna kibere kikukubeera nga kigasa obulamu bwaffe ekino kitusiba amakanda mulamu waffe era tukitwale nga kikulu nnyo ekiro tuyisa mu ekyo ennamba njagala okwebaza kubanga abantu bano bonna badde obulamu obawadde amagezi okumanya n'okutegeera era mukama kuffe abali wano tugulumiza bugulumiza nyalo kubanga obadde mulungi Tuwali wa ndo kumusa musa ntu wali masekatiga fi Kaya mwenye nama kabili mtu wali kakwane wa zona Adela nama masekatiga huwa nungu Tufani nso mwenye mtu kutu Kaya mwenye mbuna muma fi Nange mtu mkwe sekwa mwesidaro Mkutusu mba kejaba tukububa mkama In Jesus' name I pray Amen and amen Mwenye kuleko mungalu njela mkama fi yesu Ato tuleko wansi Mwenye la mkama fi yesu Mkama yeba ziwe Mbaka na nyo mwenye la mkama fi yesu Omutima gwange gubasanyukira Ememe yange ebajaguliza Kubanga mwumbanga temuliwo Sisobola kuweleza butebe bwerere Niyolwo okubanga katonda abataddewo okubeera abawalirizi Bobula mwubu wange n'obuweereza obuli kubula mwubu waffe Mukama abatuwere nnyo omukisa Abali ku Facebook mukama abawe nnyo omukisa N'abana abisanga yo mubitwala nga bikulu mukama abibaweere mu omukisa Mugira mukama waffe Yesu Lena kuzomwezi kumina musanvu Omwezi Twaisiza masekati katigagu Urene tutambu deke na kwenye labiri Tusembelo kumara kwa mwaka Na yewu ni naku uruchi ya nyakala uwe buzeliga mboyo Ntumubila tabo biyange omwezi guno Chichechi kule duamu Chichechi waniki duamu Waluwa mkwano guwa ngaso mwezeza Nengati senga ya nzivi deko Netugarano mkisogu Notangu tuwa ala guomu. Mukasi kwe mkama guomu kisa. Sijia kumatu ukiliza manja kumati limu sami sanyo kumatu ukiliza kumpeo. Aba kwa nende vitu yeneka tonda u. Mukama guomu kisa. Jamso ke mkama kwenyomu kisa. Okuunja gala no okuunda virida. Mchala wa ngafudeja bei munda ba miansango mnyogu gude mata. Yono siwa amanyi gange. Na hika tunagwa wade obuvuna nizigobo kumpu usa ulironga guonda ba. Na hija kanga merimenya. Mwenye mkama wafi yesu Amen Mchama angesagara mwebaza Nga mfude Obaba mwebaza kumutana ya nge mwebaza Anchari mwuramu Awala neba uliwogu sungu Awala neba sanyu kilako Wewa una ye Mwenye kato sanyu kilako mwurabe wange Mwensele na nengwa Na ye mwaka Uwaba yo mwurabe Nga atofa yo mwensele sanyu kilako Mwensele sanyu kilako mwensele sanyu kilako Na wenja kusanyu kilako Mwensele mwangu zingo wange Mwenye mkama wafi yesu Amen olwalero lukuru nyo mubulamu bwange mbadde mazaka sera nga nange mbumudde ko katonda yatuteerawo omusinjo gw'omuti omuweereza omulala abadde atutwala nga tusomesa ebigambo ebibadde bingi nnyo ebikwata ku Esther Mordekai ne Kamani kiki kyajjukira mu bigambo ebyo katonda akikweremu omukisa obanga okyakirina Chwa higamu, na higamu ebi tubinji Omosatia, mrodoka ya weza kutano mtima kwenye kuna mwe Na ya gara hama ntube Na ya gara hama ntube hama ntube hama ntube hama ntube Arele Esther, yali ya kusibwa Musajono Na yengo musajono, ya teke mpise nunji mwani Mu Esther Na mula gobu nunji wa mkama Era mubu wangu zima na kuyatukako Tuna manga Singa teyali Mordekai Esa teyali wadechi yali abadde Obati ya tukako Oruwane lo kubanga Amenta ni mbogula mbafe Echo ni chachamecha azuliwa Mufe Njilewe siva sumba burumunji Nobate geza ama kuboga katonda Obori yao tuinzo kumalizo vi
Niwe manga mbasumbi ya bulungi. No pala gama kuboga katonda. No kwa iso bulungi kwa katonda. No kula makuwa kamunanga vya ya gala. Uruno tuja kufuna obuwa mzo bulungi mjena mkama wafe Yesu. Mkama bapele nyo msa mkama siku mkama kuwa mkisa. Kuwanga oliwo okugasa omili kwa Kristo. Ila na muweze cha wandiki wa unakuwe kuro. Ikebele chigama anchi. Katonda wafewe ya fatu hafamu na ye. Elomu na mbatu ino lwarero. Sibu afe ngafe. Na ye owo Yesu kuwa muna muna fe. Sumula chini baramu lwarero. Fe Yesu ye muna mungu fe. Fetuwa afe eliensi. Chofuna banga bulichirungi eliensi. Fetuchina bango butani mwero butagasa. Kubanga fetuwa afe eliensi. Na yetu liba na mungu Yesu Kristo muna fundo muna. Mkugama nti kwa mbobo chatu nuli ensi no je gomba nyo. Ochani mkati ya baga. Elan kugama nti ngola bie. Elan kachitaro. Na ye katonda kusasiri. Ofena awe eliensi. Oveo muna mweli Kristo. Oweno, Bible gama nti abo, abafi sobramu wawe. Bali husura. Yeba ziwe mkama. Obramu ufiso wano. Obusure ili. Na yara bule kanga bula muwano. Tumange na husura bawe. Kubange yabu mefuni doa. Amina. Mkama tumwe basa. Kubanga tukose mechisa. Aleluya. Aha. Kale, tuche yongira maso. Mwiko funini kulega mwende kusinge. Amina. Kali, bajita shua. Shua zile very very expensive. Yeso ngabacho kila banga. Ya beinyo. Ile kula bulungi. Aleluya. Amina. Shua. Niwewe koze koje. Namu mpia tuku uja nisa ngamuru kumi na umuso vyo. Natu wagina ni mchala wame. Tuzira muzako. Nga buwe tila enina kodi eno. Elimuru kumi na umuso vyo. Ate talina ngeri cordless ngeri elimu nkumi. Amina. Netu wabaza mkama tunafa tuina shua mukanisa yafe. Hallelujah. Amen. Elio mirembe etuwa kumina sura ya musanvu. Awendo mukama afu Yesu ya linga atuita. Okutandi kwa mwere sabuno. Checha wandiki watiasa kubula mungu wange. Nga atuise tumwerezi. Elio mirembe. Echo kubira sura ya musanvu. Tugenda kutandikira kulinyinirwa kumi nabi. Tugenda kutandikira kulinyinirwa kumi nabili. Kansabe. Mukama wanga adimini agenda kusomera. Oluganda. Mulingiri ya Yesu. Eyo mirembe muluzungu tugamba 2 Chronicles chapter 7 and verses 12. Awatandikirwa bagamba nti the Lord appeared to him at night and he said, I have heard your prayers and I have chosen this place for myself as a temple for a sacrifice. Oliwa kumi na bini mama. Yogele njiri. Mukama nalabikira Sulemani. Nalabikira Sulemani chiro. Namugamba nti. Katia. Kusaba ko. Nolwecho. Nenero boza chendi. Kifo chino okuwe nyumba. Eyokuwe rengamu. Sadaka. Soma. Oloku minesatu. Bwenagaranga wo. Eguru. Waleme okuwea enkuba. Oba. Bwenagaliranga. Enzige okulia ensi. Oba. Bwenaweerezanga kawumpuli. Mu bantu bange. Abantu bange. Abatumiddwa erinnya lyange. Awo. Bwe baneetoowaza. Abantu bange abatumiddwa erinnya lyange ery'obulokole. Bwe baneetoowazanga. Humble themselves. Ne basaba. And pray. Ne basaba. Ne banoonya amaaso gange. And seek my face. Nibachuka okuleka makubo gabwa and turn away from their wicked ways. Kale
Then I will hear from heaven and I forgive their sins and I save their world from death. Wulira. Katonda zali sawa za kiro. Sulemani bwogenda mu lunyiriri mu sura y'omukaaga ng'akabirira Mukama era ng'agamba nti Mukama ka kitange Dawudi teyasobola kuzimba nnyumba newankubadde nga wali yali akyagala naye wakimugaana n'oleka nze nkikole taata ennyumba ngizimbye era Katonda na Bayibuli eŋŋamba nti Sulemaani n'agwa mu nnyumba eyo gye yazimbira Mukama n'akowoola Katonda n'akabirira Mukama. Mukama n'awulira ekiro n'amuddamu n'agamba nti mpulidde essaalayo era ekifo ky'onzimbidde nkironze okubeera ekifo kyange ky'okwerangayo ssaddaaka. Katonda olwaleero anoonya abantu abalina omutima ogumuweereza nga teguliiko kakwakulizo. Bayibuli eŋŋamba nti Sulemaani y'omu ku bantu Katonda be yayagala n'amuwa amagezi n'amuwa obugagga obutalabikwangako mu nsi yonna. Obufuzi bwa Sulemaani mu nsi yonna bwe bukyasukkulumye up to now. Kubanga yasembeza Katonda kumpi naye. Basibu ne banyabo twagala nnyo okuweereza na Katonda, twagala nnyo okuweereza Katonda naye tumuwe ekitiibwa kya kumimwa emitima gyaffe ne gibeera bunaayira. Katonda tumuwe ekitiibwa kya kumimwa naye nga tetwagala atubeere ku lusegere emitima gyaffe ne tugikasuka samwea kubanga waliwo hindrances in between us and him. Obutali butuukirivu bwaffe bwe butwawudde wakati waffe ne Katonda waffe. Nkiddamu kiwulire. Obutali butuukirivu bwaffe bwe butwawudde ne Katonda waffe. Katonda waffe atuyita mukubikulwa sura biri agamba mujja tuteese ffenna era amanyi nti wa so sinful. You are so sinful. Achimanyi. That's why he gives you that opportunity. Okubeeranga you talk to him every single minute. Buli lwafu n'akaaganya yogerako naye. Naye nga ozze okwogera oyogera biki? Era y'ensonga lwaki abooluganda abasinga obungi tusaba bubi ne tutaweebwa. You pray right, thank you for praying, but you pray amiss. Musaba bubi ne mutaweebwa. Lwaki tusaba bubi ne tutaweebwa? Kubanga Katonda tali kumpi naffe kyekisookera ddala. Osoba according to your will. Okwagala kwo kw'osabira. Njagala motoka, njagala ennyumba, njagala ettaka, njagala. Naye temusalayo, temuli musale gamba nti Mukama nkole ng'okwagala kwo bwe kuli. Mukama mpa amaanyi nkuweereza n'okusinga bwe nali nkuweereza. Tekibaamu. Mukama mpa obusobozi okukola okulaba nga nze ne wemba sisigaza naye abantu bo nga bali bulungi. It is not there. Mukama n'agamba n'atuusaawa nga nkukoledde bulungi. Sulemaani n'akolera abantu ba Katonda ekifo we banaasinziza n'afangayo n'awangayo saddaaka ku lw'abantu be ne ku lw'ensi ye. Mukama yeebazibwa. Katonda n'atambula ne Sulemaani. Katonda n'alalikira nga Sulemaani. Bayibuli eŋŋambye n'amugamba nti waliwo n'ebiseera byente ebizibu
biyingire mu bantu bange mwanji Katonda asobola nnyo kuteebizibu ne bikulumba nga yabirenze nkiddemu emitawaana egikulumba Katonda agiganya era nga yagikkiriza gikole gitya gijje tuddako mu kusoma lwaki Katonda aganya emitawaana egikulumbe aba anonya attention iyo aha kyasokola obuuzo otya lwaki Katonda akuganya emitawaana egikulumbe emizibu ekujjire nsobola okumusemberera bizibu bye bikuleetera okusembera mukama aha is also a very good answer kiki banga bwemera nga ndi bulungi mba sifaayo kati ngene nsi gye nnimu abantu bagagga ekimala kimuwaliriza okubeera nga tajja mu kkanisa ebizibu mukama abiganya nebinsemberera olwokubanga nti mba anoonya nsobola okumusemberera Katonda ekimu ku nsonga gyakuwa era nga aganya kubanga bwe mbeera nga wendi akuganya Katonda ayagala nnyo okukulwa okulaba mu mitawaana okyakkiriza nti ajja asobola okkununula wamuvaamu olowooza nti yakuvaamu oba agezesa okukkirizako is trying to test you he wants to promote you but into that test we are expecting two things either to fail or to pass abantu abasinga obungi babalaba Katonda ng'aganyiza ekizibu okujja obulokole nga buvaamu Katonda nabakyaganya kino nkiyimbaako what kind of god is this kale mukama noganyina kino kiyimbeeko bwe siikiganye kukubeerako n'ategeera ntya nti kati onyweereddeko nkutwale ku ddala eriddako n'ategeera ntya nti oli wange ate ne mu mitawaana egyo asirika n'atayogera naye ng'ali ku luyiro asirika n'aganya omubi okyerabidde okuyogwa essuula emu bayibuli egamba nti waliwo omusajja munsiwunsi erinnya lye Yobu nga yatuukirira naye walobi n'aba wa mazima era nga musajja atya Katonda naye olumu sitaani n'amusemberera n'amubaka emitawaana n'amuleetera amayute abaana be ne bafa ebyobugaga byonna ne biggwawo n'asigala ng'agamba nti mu nsi nava munajja mu nsi nga ndibwerere ebigambo nga ndibwerere halleluya glory be to God bameka kuffe Katonda n'addira abaana bo bonna n'abeera Katonda gwe nasembeza ndabika nasembeza jjiini owange nasobola kukkiriza abaana bange bonna kufa era otandikanaomulambo kamusabira oguzukira tosobola kuba Katonda yakiganyiza ayina kyayagala okulaba munda mu ggwe mukama yeebazibwe ku Yobu okukkiriza kwe yali ayina lwaki yasabira abaana be bazuukire kyokikakisobola yegane najja mu nsi nga ndi bwomu n'abaana mukama yabampadde ate yabalinako powers okubatwala oba okubandekera omutume pola tuneebazanga birungi byokka abange tuneebazanga birungi byonna birungi byokka bw'ozaala abaana adi bintu abakuba ku miko nga basobeza omukwana n'omukala kata emiggo si lwakubanga tomwagala you are shaping him you are shaping her you are trying to put that man that boy in a pipeline mukama yeebaze Katonda obwolumu akupanishinga bw'obanga totambudde bulungi ekyokubiri aganya emitawaana gijje atesitinge faith yo okyayimiridde omutume paulo kyava agamba nti mwabakyayimiridde mwekuume nnyo muleme okugwa Matayo yali Matayo mwabakyayimiridde Matayo binumya gwe ng'okyayimiridde ng'owulira nti onywedde weekuume nnyo kubanga ebitesitinga tebinnaggwayo
tuchali tuli musekele chronicles bibyo byo mirendo tuesura ya musa twade 12 tutuse 10 ku 14 agama ne yaba tubange abatumi abatumidwe linya lyange abantu abatumidwe linya lya Katonda bayino kubera firm and strong in every situation mubuli imbeera asigala mukama mubuli imbeera tachuka in every making akantu ako mubuli imbeera owaka bako na Bible kama nti siku yana kunywa siwa seye ya seye ya nange kenyina musumaso kensomolo ku onsomolo ku kola chikunga tote nange sere chikuhami nze nga mukama ya chikaziza ya chikanyiza chiberewo nange kusula ku katuso nga sitegedde nenga it is all programs of God. Zonate katika za Katonda. Aje, aga chino chibirewo. Akuina kwa Bible kandi amanyi amageda gafena mada. Tuina kente kateke nungi liyo gulamu wafe. Akuina kwa pula amanyi nwa wajoja. Ne wole wale ne wajogenda. Na bulitane njogenda kusangaji manyi. And how you gonna overcome it. Uwa ulegendo kumenda. Walimwete ftefo kuhika mchana jizazimu. Walide wakambi. Nti, nenge, ne wana sindika. Bazita batia? Nzige. Mubantuba ange. Katonda sini ke nzige mubantube. Musuma Charles. Mukama sini ke nzige mubantube. Ageze soko imili. Oimili dote na hii. Ochamwe siga. Ochamwe agara. Omwagara kubi nungi vyoka. Adimi ni tuweyongi lukusoma. Tugere maso. Tusoma atinga mbuya. Check yourself. Kale, amaso gange, gana azibukanga, okola gati ya. Amatu gange, gana ulirango kusaba, kuna asabiruanga mchifo chino. Katona ite, kama chia tugama, buli sare geno kusaba mchifo chino. Adakube ilanga nafu. Ereya gama ante, I've chosen myself this place to be my place of sacrifice. Acheroza. Mulira. Awarera. Ensega. Wabera oji. Mulambo. Patitumu suma biya wanyiki. Awarera mulambo wakungani ensega. Bible wengamu. Ensega situ yenchirunji. Ensega. Nani yaloke ensega? Ensega wezibera. Wabera wami nebikuni ebisole ebifude. Babi ita wati alimi. Kalu. Ebisingami ebisole. Empisi. Empisi teni muntu ajiria. Nebis, nengo, neporogo manaki, tebikiria. Nwa bachituga kutuzine wale kama. Tebi si chidia. Echisoka chiunya. Echisoka chidabika bubi. Enyema kyo siyo sijira bangako. Saga la kwewa iliza. Na ye tebi na chidia. Msega. Neka roli. Mba chasho cha kutua. Echimba cha MPC. Cha kutua. Ulida. Ensega. Nebi yonji vya yote vijiria. Ebyo nyibibiri ebita gwako nsowera nirama karoli nensega eshigeza nti buli wala bange ebintu abantu kabakunganye bangi twaba wangwa Katonda kasita abantu abera mu big number abantu era Katonda Yesu yakikoya kula semena ngani banobo naba ngobira abantu tebanjagala tebanjagala no bantu banjagala ko bya magero ya chimanya ndi hipo kuseri mwangi batono nyaba tegerejo kwa Katonda ilaba amaliza ba musi Katonda guli noru walero wali waba mtu waba kutumia ngabaga laba mute mungu bila bantu waba jine baku gandhi kalisa joli mute muli obo loko zibu waloko kamangu utawa nila buwereli
abalokole babbi teriyo kalungi kubalaba mbalokole wewawo bayinza okuba gye bali abaki ababi wewawo bayinza okuba yabakozi b'ebikolobiro naye si bonna Yesu bwe yajja waliwo abamuyita omubbi waliwo abamuyita malaya waliwo naye ku byonna kyo kye yali tekinneewuunyisa ogamba nti ekkanisa y'abalokole babbi bali kubanga ne mukama waffe baamuyita omubbi w'embawo yabba zaani nakebera mu byawandika embawo ze yabba saaziraba nonyeza yali nanyini mbawo kale ze yabba talabikako mukama yibazi tofaayo abantu nga bakwogerako byonna bye bakwogeddeko ngulira ngenda kutwalako ne mu ngero ngenda kutwalako mu ngero mukaaga tujja kukicirayo byakuwulira wewali ensonga omusango katonda asinga okukyawa mu nsi muno katonda azikyawa nesi okukyawa yenna tofaayo ku bantu bye bakwogerako nyweza kyolina setaani alema okukitwala gwe mutwe gwaffe ogwolwaleero nyweza kyolina setaani alema okukitwala tolina katabo tolina notebo njajikuwulira nyweza kyolina setaani alema okukitwala waliwo ebikulumba tebikulumba lwakuba byagala nnyo ebikulumbe byagala kutwalako kyolina mukama yeebazibwa bayibuli eŋŋamba nti Sulemaani n'abanga mugezi tulina okuba n'amagezi nga tutambulya mulamu guno ogw'obulokozi we have to be so much wise and knowledgeable muzungu lwa fenga tuka manawo le dege sumba chali so chaka jukira nga tuina amagezi Bible kama mukutia amagezi mukutia mukama amagezi mugasokera yati kinne wunyisa okubanga ebiseera ebisinga okuyo omulabe sitaina tuyaba kakatinyo enkatulikana n'ogwa kubanga abayibuli gaba Mose abantu bange babula lwakubula kumanya tuganya okutegeera okumanya tetulina ekyebbeeyi tulina ekyomuwendo oyina golodi mu ngalo zo ye Kristo wa Katonda omulamu olina ekisingiriddwa olina obugagga ye Kristo wakatonda omulamu ekyekuba kyo kinaweereza ndimini kyenakyenabagambye nti ffe twafa wamu ne mukama waffe Yesu era obulamu bwe tulina Kristo ye mulamu mu ffe Setaani bw'akiraba ekyo ali oli omu okufiirako katonda asindikayo akagezo alabe oba okyayimiridde nagani anaakuprotectinga anaakukuumanga wewawo byonna abikola naye ate akuwa kyonaasobola kuyita takuwa kyotasobola kuyita mukyalisa n'okuuma katonda amanyi obunafu bwe n'amaanyi ge era muwa naga kino bwe nakimuma kino kijja mumukuba kamumwe kino kino bwe kimukuba gujja kuba bunafu bwe naye wano nze nkimanyi tajja kukiyita akuwa kyosobola takuwa kyotayinza tasobola kuwa bugagga bw'otasobola kuwanirira akuwa obwo bw'onaasobola okuwanirira kubanga amanyi wakuwa obungi nnyo bugenda kusuula mukama yeebazibwa bw'akuwa abaana akuwa amanyi anagani ono onoherizo kamuwa abaana balalu yajja okubasobola musumba musoke kamuwa abaana bakakamumu bajja okusobola adimini kamuwe bawombeefu bye bajja okusobola bwe namuwa abalalu bajja kukubagana ebikondo buli muntu akuwa okusinza ku kigeera kyo nga bwe kiri
chofona ba chizibunga chize ate chirumba dimini chizo kwanga chinene nyoku ejoli ate yinga laba chitono ejo nchogera chinina kwa bukakafu kwecho kula milako nagama sikagala nyoku ugera kubantu wala nanje ugera kubantu wala ange alimini na wetu chankara nchankara manda chikezi bili kutuwa tuseka Adi mini zikile chisela wa yafiru wa mwana we bifane ni chabi ina Yale kawwe abantubo ni nanga bazo mwuku bagize Najia kukamisa Eche mchana wangu na chisobole Katonda tewari kwa wachi nchunga na chisobole Echo kati yoyo mchana wangu na chisobole Agama owe kanisa Ngalirogo loko zwe siku ngana vunu nemiye kati ugende Nja kubela uwani Adi mini agamati Katondo ne yamumpa yamutute full stop najja abagalo kujja kukubagiza musango ku kanisa nange nyizo kubanga sikola chi nga sisi somola kama kuogera Katonda wafe amanyi measurements buli mtu zali amanyi lebozo buli mtu wazi nange asobola era mutabana we kujanga weba senga weba za mkabo gaibu kama mkwe baza kubachi lomela chita mwenye ya mkama wafi Yesu amen wali wali nga tote nga tote kino kenye telerua kubango lina owaman otherwise nga kukuliso omu lala na yefo mbambo tuina kubanga kukuliso omu lamu mufu we wawo chofura wawo tewali chinkanga nywe lamu mbuli imbeira kubanga manita alimu nzo wamanyo kusinga alimu chini mwusi Nzeni mwusi, mwurimu mtu wamu, mwurimu mkwa mfuzi wamu, yesi ta. Na yata alimuze, wamanyo kusingwa mfuzi wamu usimu. Chofuna lebija, bintu lebija. Kasangani, ayo mwe mtu kufu, take over the control now. I give up. Nengaba katona angehingi na mwusimu mbele na zichari sobole. Ta sobole kule kilea. Kubanga, mwufunyo mtawana wesiga mye kuhie. We kute kuhie. Kwa mfuno mutawana we kwa takuye, wewe kata kwa kukwani. Nyweza cholina, sita na imo kuchituwa. Amen. Amen. Kato na sindika, ebizi mumu bantu. Sulemani okutuko kuzimbe kamisa ya mkame ya ina mchallenges njinja. Nina agama anti kato na njagade. Ati ya chisubi za chitange tinze ni mzibile nyumba. Dagamba Dawudi wa yaga onjaga denye na chimanyo inauna mtima kuli wama sugyo kuzibile nyumba. Musume soke weba de nyoko zebe nane sugyo geno kuzibile kanisa omwana wea lejizimu. Ni wakua denku wa debe nane toja kujikona. Sitani alwanyi sanyi kina katona wakabi ate kanchiwanyi sakidiyene. Kati nkugama ticholina sitani alaba ngo otekedua kuchisula sikuwa otekedua kubana chua otekedua gina mkuzikinda. Chinywezi! As much as possible. Amen. Amen. Tuchinyweza tutia. Nga tuko levyo katonda. Biaya gana. Mukama hiva zuri. Sagara nyoku wawo. Wango hude wata ambu denda. Kutawa nga wadabafu de kumiemu wakujia. Tunduke mungero. Nga kusoma wala yu mtono nyo. Ngero. Ngero mkago lijiwa kumina mkago chandikiramu. Ngeenda kuwela brief. Mubi ntubi. Tuveo. Ngero mkago kumina mkago. Njagalo kula gemi ntubimu. Biote kedua kwe wala. Nobibela wala nyo. Okusolo kumeda. Katonda kulusegere. Kubanga tusala magezi kunyweza tetulina. Stena lemo kula chini. Okuchitu jako baba limba abantu webali sibuli ya chifochere webali ewe mwili ewe mwanga mamina ya muta damu amen aime haba temalo waza mtituli temuli ewe mwili mukaga kumina mukaga mukaga onyiva kumina mukaga watu anikira waliwe vigambu muka mabiyachi awa ele wewao musambu kada mungu mungi waliwe bintu mukaga kadamu waliwe bigambo mukaga
mukama byacha wewawo wewawo musanvu byamuzizo jali byamuzizo nyo jali soma amasa agamalala olulimi olulimba tusokere ngene ku masa agamalala bo twogera ku masa agamalala tutegeza aji kwa maka kezi mnyo wangi amasa agamala la kategeza aji mchamu soki amasa agamala la kategeza aji nga mwe manga njogera njogera nga nchimba kimba ngegurumiza buli mchenga mtuliranga liwa suwa ligerevi ka amasa kwa kutulira wati asoka kuba labara Uyamba de meka. Who are you? I'm talking now. Now what you get? I'm talking and you are talking? What do you have? Amasa gamalala. Katonda gachawa nyu. Musumba Charles. Amasa gamalala. Katonda gachawa nyu. Tell you musibe. Atala mtu na chitibwa. Kubanga talaba. Amaso. Chechizibu chonambemu. Chitweze okudigredi inga abantu. Chekulete okumanyiru abantu. Obalibala. Olwa amaso. Okwenda. Amaso kekalaba mwalo mbunuji obomubi. Obubi. Maso kekalaba taonabawo. Kubanga linachino. Obulogo maso. Obu sezi maso. Buli chibishita nikila kumaso. Katunachawa amasa agamalala. Amaso agamalala. Amaso kukali kulevochi. Olimu maso agali polite. Oba maso agali proud. Echo tia mwuzizo. Amasa agamalala. Gamuzizo nyo maso kukuli. Naka tuonda chikola chi? Achichawa. Batu wanga tunyo ya zati tuina kule sana le woku chitu wana. Ngana sana za fetuwa gara mukama azuli yega uyeguli za Suleman. Na wakone koalisyoni. Abantu wanga abatu midwele nyali yange. Benyogera mkubanga mumu ina mumu ina Kristo. Abantu wanga abatu midwele nyali yange. Mumu ina ani? Elinye yu mulokozi. Mumu ina. Hina wama itaba lukole. Buli wonge na haa mulokole. Amposa babana kukabasili wala. Mukama yibazo. Bobanga tebanna kutegera nti oli mulokole, oli mukati abaga. Njigamo tuli musumba Charles. Bobanga ne kumulimu joli nga tebamanyi nti oli mulokole, ne kukifo wobeera nga tebamanyi nti oli mulokole. You are in trouble. Why? Chitageza toli. Ocheita bweyisi. Ngatole mukanisa. Oba mukanisa na yengo cheita bweis. Abantu bana bya bikolwa byo ne neisa zo te bakira abantu oli muki? Omulokole. Oba otumidwe linya lya Katonda. Era oba akakabolero gwe kotala abantu abakalaba. Otuka na mchifomu wa tamanyi. Nga teli yaku manyi na watu. No gama na yoyo ya limbo mloko. Litumula bango mloko loo yu. Mukama yebazi. Oita mchifoteba kumanyi topu kangana mugwe. Munu kwa kusose muno gari. Iyo msa juu ya limbo mloko. Kubanga wali uwe chini kukwe chinyo ule. Kwe chota leo. Now. Bwe wanga abantu bachikula bako. Tule mloko. Tole mochi. Banji. Beji tabalo kwenye nga si. Omunoko lomuna vila kuchi. Ebi kolu wabi. Ebi bale mba. Ebi bale biyaba la. Mukama yira zibu. Katusome. Gena maso wama. Akadaka. Amaso tungamaza gamalala. Nengalezi uwa musayo kutaliko musango. Engalezi uwa musayo kutaliko musango.
ye yesu nga bachi katona achaye Uganda kujiva akolu walero nga mula bantu transo gena tuge na mungu chitwe chilala okuiwa musayi utalina musayi kususe ne batema atema abakazi abakali na abasajja abakadde abatalina musango Bible gamba kya muzizo kumasoka katonda abedi jambia ne baluma ne batama nobuza ati omuntu gotta yakukoze eki mazima ngati wali mukama natuli omusayi utalina musango na wole ligwanga Gukabira maso ke. Gukaba, guli ne dobozi. Kubanga mulamu. Mu mubiru gwe twambadde guno. Ekikufuula omulamu gwe musayi, ekikufuula omubiru guno kubanga mulamu. Omusayi olukwata ng'owe. Olufa. Omusayi bwe gufa, oba omaze okufa. Omusayi mulamu, era kitonde ekyogera maso ga Katonda. Ate era guzaala. Bobo chwa kanya twala bana banguda bobo tibalina ku musa tibalina DNA DNA yantu guzala okuyiwa musa yokutaina musango kitade Uganda mukati abagolwa lero who is gonna go out of it agende na chobwati soma omutima oguyunje ebirowoze ebibi omutima ogulogowoze ebirowoze ebibi omutima gwo gubera awone gulowoza obubi oluwoza kuli obubi oluwoza kuli obubi oluwoza kuona obubi olubuli muntu omulowoleza obubi mukama akuchawa bobango yagala okunyweza kyolina sena nemu kukitwala omutima gwo leka gulowozeka ku bulungi bwa Katonda waliwo akantu kena zuula nakalaba dda neyenza ebirungi nebaza kabuna nti yamanyanga nkyali mwana muto nonilowoza okubera nakalaba na nkyali mwana muto toto emyaka si mingi kati miaka ngabi limweta na imabega. Na kaja amba kati kutakisi. Mukama akuwewe bionja galiza. Abantuwa boba galiza haji. Boba galiza bibi mukama sinabisoka kubiwa. Bona abisima na yaliwa yukabi bawe. Mukama achia uomuti mkulowoni za abantuwa bubi. Soma. Ebigere ebyanguwa embiro. Okugoberera ettima. Ebigere byo osalawo mangu n'owuliriza omuntu ayogera obubi ku muntu. Osalawo mangu n'osala. Guli wama kituufu abadde akola bubi. Olebe bwagize bwa. Osalawo mangu. Ogala admin yanyegize bwa. Wama nange yakimbulako bwa. Ebigere byangu okusalawo mangu okukola obubi. You cross quickly. Omutima gwo n'ebigere ebyo singa oli abyogeddeko nina omuntu gwe nayogerako naye ne mugamba bwe nsanga yambuuza nti bw'osanga omuntu nga bamutta nga bamukuba emiggo nga bamutta nga bagamba nti mubbi nga nayo baali bakubbyeko okola otya nti omuntu oyo musaasira lwaki kubanga kyakola takimanyira nga ndi musajja kuba oli mulokole ddala oli mulokole bakubbye naye ate omuntu omwe yakubbye bamukutte engabbu tomusalidde gwakufa waakiri bamutwale mu mateeka gamusali agende mu kkomera kubanga kyakola naye takyagala omwoyo mubi gwe gumukozesa bwe gutyo nanga ti muwantu omusalidde naawe gwakufa omuntu oyo asa oli mulokole ddala Mukama yibaze. Amina. Omutima gwo gusalawo gutya? Ebigere byo bisalawo bitya? Oyangwa mangu okusala omusango. Mateyo sura musango gye olusooka egamba tusala musango so nawe bulemu okusalirwa. Bwanga w'okusala omusango gw'omuntu yenna kubanga you are not mandated to do that. Bwe twalina buyinza bukukkiriza kusala musango gwa muntu yenna nti gukusinze geno tibe. Newankubadde Bayibuli gambye musale ngo jeje ensonga waliwo omusango gwolaba nga gwa nsonga nogenda mubbemu emiggo. Bamukutte nga akola bwati nje bamukubemu emiggo ogwo gwa nsonga tomuwaddeyo kufa.
mukama yibazi njaka rofumintirizo bulamu bwo ngo okutte golodi okutte kitito bage kisinga musi si golodi admin bakukwasiza briefcase ya gold naye ate oyita mu bantu bamanyi tibabbi okola otya oyina kubanga oli mwe mwegendereza nyo amaso ko gabeera sharp gatunula eyo neeri mukama yebaza nga tuyina katonda waffe gwe tukutte bwe tukituma okutta balema okumutubbako tulina okubeera nga tumanye ebintu ebigeyinza otuyamba obutaganya mubi kututwalako kituyina mukama yebaza weewala ebigere by'okumala gasalawo ebigambogambo gundi akoze kino n'osala omusange era kati oyo omuntu mubi nnyo gundi akoze yabamutte yoyabakole kati gundi akoze kyomanyi nekyotamanyi osalawo yeebazibwa mukama gundi olina kyokutte olina kyolina olina kyoli maaso ga katonda kinyweze sitaina nema okukitwala amaaso gagule olemu okufiirwa kyokutte soma kaddaka wali omujulirwa ow'obulimba ayogera ebyobulimba omuntu ajulirwa ebyobulimba ebintu tobimanyi tolinakyomanyi oli azizangayo nti gundi yakoze ati kituufu n'onyiiga nnyo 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 n'omusango n'ogusabi ojulira byotamanyi ojulira byotakola ki byotalinako omutwe namagulu omulokole bw'osanganga nti balina omuntu gwe bakyuzinga gundi akoze kinadimini akoze kinadimini bakubuuza kino nga nyami nyinza okuba siina kyakukuddamu kuba sibaddewo siina kyemmanyi ani agenda okwakyuzinga nti lwakuba talina kyomanyi kyoyogere naye abalokole tulina nnyo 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 okwagala let me please this side let me please my friend let me please my family let me please mulokole lwangawo wuliranga nnyo naye lwangawo okwogera kubanga olina kyokutta omuli kyayinza okukola ki okusuuza olina kyokutta omubi alimu okukikusuuza okutta kristo naye ali sensitive zino zensonga enkulu era bwonaatunula ebibi byonna bigwa mu nsonga zino omukaago gw'omusanvu ali bintu somere oluddako n'oyo asiga okukyawagana mu booluganda osiga obukyayi mu booluganda budde eno oyagala okusanyusa eno naye tomanyi kikyosiga eno ate neeno oyagala okusiga obulungi eno togerayo obubi ngaoyagala okusanyusa ono ogenda okumesa ngaolesa muobukyayi abooluganda bano bafunye obutakkaanya oba basanze baagalana obasuulamu bbomu bakutukemu babiri osiga obukyayi mu booluganda katonda akikyayira ddala si bigambo byange wabula weya trying okunyweza kyetuyina nga kiva mu byawandiikibwa si bigambo bya musumba musoke naye tubiva mu ki mu byawandiikibwa we are in the scriptures era weewala ensonga zino omukaago ow'omusanvu katonda ojja kutambula naye ku matya mututu n'akawungeezi so mwakaddako abantu bakawulire mwana wange okwatanga ekiragiro kya kitaawo so tolekanga tteeka lya nnyoko bisiibenga ennaku zonna mu mutima gwo mukama yeebaza twogera ku bintu bya bwakabaka bayibuli ega nti mwana wange tosuulanga amateeka ga mama ne kitaawo leero nkugamba nti kitaawo nennyoko ayinza okuba bayibuli egamba nti yajja okwawula omwana nennyina yajja okwawula omwana ne kitaawe ne nnyina omusumba wo leero omusumba wo ye kitaawo mukyala w'omusumba ye nnyoko
tuyimini doku wongo kogelevi gambo minu uwarero wekume vigambo vya katonda minu mwe ya lukuta mdane mkama ngo ya lukuta mkulunji wa katonda nyweza mateka ga katonda fubanga nyoko lukulunji nyweza choli nasika na nemoko la chini kankwe ya kagero paruwa msaji omu yali nali mjaga nyo vya uge na nisi cha viagara ya kwa nisongi statement yenu nti the rapist bwabanga zoko kureping ate nawe gwa raping chaya gara nawe chosingo kwa gara kuprotecting ha omuntu omukwasi wabakazi bwabanga zoko ato omukazi omukazi gwa yagala okwata chaya gara okumubako naye kya singo kula chi okuprotecting kubanga bwe bugagga bwe bwe bulamu bwe lwanga bwezi zingirire okulaba nti rapist kwa nachoolina era bwamala okukituukiriza kyabaddaano nye otambula tokyawera oswala owulira nga tokyali muntu era abantu abamu batulumeza n'okwetta okiwulira kubanga waliwo ekyamubbiddwa nangu wano kugama nti wana angabu wosobola sitani ale moku kubako chulina ngo kwata mateka ga katonda. Amen. Kubanga sitani chaya galo kubba atena weche weta agenyo chechi kukumiza wano lwalero chechi kulese mkanisa wano lwalero kunyweza tuli mkuzimba chikomera kubula mungu wafi. We are building a fence around our line, our spiritual lines. Tusako na masanyalaze tusako sengengo wa masanyalaze satani aleme kutuba na ye satani nga tumuziza tetugenda kuzimba mikomeri ya broka na muri na musenyu na seriti tuzimba protection nga tutegele chila moja kuna nevikiri ibiagala kuna liyetaga ukulama nga tamula na fi utatuvako simanyo waluganda kwebo imili demo kuna mungu simanyi kikyolo woza kubula mungu simanyi mu bigambo byo zoyogera nibyo zolufumintiriza nibyo zoloza kubanno niye gwe munda mugumanyi you are the first judge of yourself before even the heavens intervenes you are the first judge of yourself omanyi obunafu we buli omanyi n'amanyi go wegali mukama yibaze aboluganda bekuumenga n'okuwuliriza engambo aboluganda twekuume n'okukola ki okuwulirizanga engambo bw'obanga olina potensio y'okuwuliriza olugambo and you kick it out kikulu nnyo nakyo oyinza okuluwuza kubanga oli alizo gani waliwo omuloga agenda okujja okuloga newenyweza kubanga abantu bakugambye nti n'omujulirwa ow'obulimba noyo asiga okukyawagana mu booluganda asiga okukyawagana eno ayogerayo birala naye nayogerayo birala ye muntu wa lugamba akyusa ebigambo akyusa obigambo n'olwekyo ng'abooluganda balina okwewalanga abantu ab'ebigambo ebingi abantu abali talkative abantu ba I know more abantu abagala okwegula eri abantu abalala mulimu oli najja nga nze ne papasi yakwawulamu n'atandika okukola awo akalimi ayogera eno n'eri ayogera eno n'eri Bayibuli egamba nti ebigambo byaffe bibeerenga weewaawo wangi ebigambo byaffe bibeerenga bitya weewaawo kitegeeza nti let your word be straight sumetali sino wangu wakoze chino ayo na nisabu mso yuwe kubanga tuli mungero tutambula muna nge chino chapa ndewe chiti kubanga leso mwere kukama nchori ya gena kuhu kutone ya ngata gena kuhu anonya kutabula anonya kutabula mwishiri msumba nkuhu ulinachi
nasanze mchumba chali singa ini dene mchala wali mkasonda hato hudi baba hudi mkoza kaziki za wewe wetu wende ata geno kudu wa mchala za mkani nasanze mchumba chali singa wali mwani watu wakozi wetu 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 nganonya kubawula muna nge msumba mkoboli ya mchala msanze wasana mchala za mkani muna nge kule msumba msanze na ademi hudi wade waka ungezi sawa nganyi bali mkasonda bade mkazikiza Obama diba kwa chuo diba kwa chisi chitegende. Azaa kubieno yeno. Muge ndo kumaliza na mutabusi. Yate yunga yeyongi lai. Mchala wanga gena kuchia wadi mini bubinyo. Nange nenda kuchia wa musumba chalisi bubinyo. Mkama yibazi. Actually, alimi alesa taka antu kena bade daba kena la mide dale gulo. Nabade tunia, nabade kusibie soko. Nga omuchala. Aino kuro uoreleza mutima kwe. He? Eh? Ntibawe. Ukwa ijamu vila kwa kufa. Neibawe ijamu vila kwa kukumuta. Chokanga nono. Neiba. Aino kuro uozeki. Ijamu vila kwa mchala kwa kufa. Yemuchala ono. Omuchala kwa sango ono. Kwa sango msajja. Ngadu kemirunga yekwe. Omuchala kwa msajja. Ngadu kemirunga yekwe. Kikabu yomunga mfumulabi wa mune. Nyege kama zime ya lale chenye chigambe yali ya lima. Nga yali ya kwa lati? Alima. Alima. Amazima tufu kake no kufayo. Nge ya batabula. Yali ya lina vijino nye sabili. Kani uwe nsongeyo. Baibuli kama tubeja ba gezi gezi ngoo wana we. Bani nange tusumi baibuli. Tubeja ba gezi gezi ngoo wana wachi. We misota. Hali tulimu kuzanya. Unye na service. Tulebeka kifikisi mungu wana mimi sota. Chisibu nyo kusanga aka sota akato. Mga kato ambulia kumbuwa. Buta ambulia wansi wa sanya. Buta ambulia wansi wa kasasio. Kubanga kumanyi. Koke uzijia kubulia. Eke njibijia kubulia. Kabulishimishijia kubulia. Buta ambulia kwekwezi. Nafe tutambule na kuliba gezi gezi mbogwa na wache. Buligogula mbogwa bulingo kugwa mwa amani. Gama mkama antizisa kujangu empungu. Empungu buligwe kadiwa. Nila biyara vya nunga viku zelita nsokwe jila biti. Echimachila nsokula techa ina techa lishabu. Ewe ya vya nsokudugara. Ngegenda, ngedile, ngekua techi solo, obachive, obachichi, obangabi, obampewo. Ngejisula ngejitika ngejitubiza mbanga ngejifala ngejikuwe chivu kuruwazi awata tuka mtu yena ngegende yungi nako kona omuma guno kuruwazi nga buji kutukako ebiyana nga vijivako ngejia ebiye kuola konge ebimoja kongu msaibu jame kastema loo kutuzibuogu ya weti ejala nisidemu nezimera omwane guda mune gumera ebiye abinane vibiba dema milo kone vimera ngevayo ngevingia na fetu bila kutu na kwezo kuchia. Oye wow. Adibi na chumbi za zaa chogera. Na henga tuchituwa la mguluka. Banda nge tusiwe ko siwa ko siwa ko. Ogulokole guo, ogula mguo mlokole. Buta ambulia mgu saba na ku. Siwa. Nizo kubuza ni chumbi za msumachari suwa. Kasiwe enda kumana. Ante chikulu mbana mtuala vana kusomera kika kati bani no bine yene wiki mwadi ate nina kutuwa na msuba msoko kumpa lije kumindi vya kika kati mwadi umajina mchala msoko na ya badani tumia omwaka na kumala konga msuba msoko hamutuma na alimini nga mutuma na mbuna na kata sivi hei wana nuna kumala konga no wewe uza uvimezo teki wina which perception do you have sisa hizo sivi hei nina kumeka hati kakati ya nina rusazi nina pressure nina umunyo nina vinzari nina soka alibe no one jumps or see me has his order for Siva, who I had him in no money. But you want to get here was so. Nay, I know put the power by, but never got to a Lokutamuza, over the form, Nimina Makarinda. Ready, Gamelio, what have a penny? Saturday, when you wish to change, then your quavasa, ready, Gam, when you broke the door omutoka fukuru kwa denti nyiza tulina sitana na mukuchitwala mazima mukama mulabe sitani alinge program ugumange nnyo chokulia kumatia mututu nakaongezi aba atambula ngadde ngane none mukama wange Yesu limu bisere biziwenye
ibyo kudda kwa mukama wafe Yesu mukama ne yenga abantu ama so mazibe irati balamu banyumiddwe ensi banyumiddwa obugenyi okusinga ebyeri ewaabwe nife mukama tuwe ekisa okusobola okusigala nga tukyayimiridde tunyweze ekyobugagga kya mukama wafe kitwaweebwa twekuuma okulaba nga tuyimirira okutuuka ku lunaku luli kabaka obaka baka sebo fe nga abaana abatuyinza obutasobola naye tuyinza byonna muggwe kuisa tuwaamaa era nzikiriza nti fe nga abaana babantu abayimiridde mukama mu biro bino ebizibu ennyo ebikambwe manyi nti ogenda kubeera naffe erojja kutuwanguza erojja kutumazaako mpita omwoyo wakatonda okutambula naffe okumakya kuti tunakawungeezi era omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera abeere ku bulamu bwaffe mukama ngaatubikkulira ebiteekeddwa okuba nga tukola ebyo bina asobozesa okulaba nga ffe tutubeera ku buwanguzi buli kaseera mukama nga kyale ezinowe ziba zizze tumaliza nga tuziwangule nnyina mukama waffe yesu nsabye omukono gwa mukama ogutatwabulira era mukama wange ekisa kye ekibeererawo emirembe gyonna kibeere ku bulamu bwaffe mukama wange okusobozesa okutambula n'okunywera mugembe nno olw'obulokozi okutuusaako nga tulutuusiza ku buwanguzi bwokumeberyalo mukama njagala okwebaza nti olumuwe ebigambo byetwogera genyiga emitima era bimenya naye ngategeere mazima geteekeddwa okwogera kubanga tetwogera kubako ge tusanyusa naye okulaba nga tunyweza obulamu obw'obulokozi mukama nkwebaza kubanga ggwe oyogere ebyobulamu bwaffe era mukama otuzimbye era otwagadde oyogere naffe mukama otunywezeza in Jesus' name I pray. Amen. Mukama abampere nnyo omukisa. Mukama lyebazibwe. Amina. Omusima musoke mukama akuwa omukisa. Amina. Webale enjiri gyotubulidde ne gyewebulidde. Haleluya. Wiki ejja wajja okutandikira admin yawo. Musima musoke. Wiki ejja. Akomye ku lwakumeka? Olwabiri. Wiki ejja. Musima musoke. Oyina zoleseewo. Mukama kwe nnyo omukisa ssebo ekitukoze bulungi enjiri eno gy'obuulidde kirina okwezuula buli lunaku katina ekyo nakyo tukifunye erinnya lya mukama lyebazibwe nze teri kuntabula na musumba Charles abadde ayagala okutabula tumugudde mu lukwe ayitibwa Setaani haleluya Abo ku Facebook mukama bawe nnyo omukisa enjiri bwetyo bwetambudde nga tugendagenda mu maaso ne saaviisi mu maaso wano mu kkanisa.